Mukama ffe yeebazibwe. Mulina omukisa abakedde olunaku olwaleero mu nkuba ennyingi bweti. Mazima ddala Mukama tajja kubaleka bwe mutyo, mujja kuba ba mukisa, gamba nti amiina. Manyi ebintu bya Mukama bwe tubiwa ekitiibwa ekibigwanidde, ne Mukama naye atukola bulungi, ate ye tali yanguzi, mwesigwa, mulungi ow'ekitiibwa. Kale kanzikirize osanga wazze ng'olina ekyamagero ekitalekeka nga olina obujulizi nga ogamba banne musumba dakiika emu yokka eri omuntu bw'ati olwaleero ng'olina obujulizi weewolukwayo eri Katonda n'okumwebaza. Kale jangu obuwe mukyala, tumukubireko mu ngalo mukyala Tema, n'omukyala w'amaanyi, mubuulizi wa njiri Kasiggu, ate muyimbi. Tumwongere obugalo ng'ajja mukyala Tema. Yoyo yennyini ali ku stage kaakano. Kale Mukama mu obujulizi. Luganda Mukama yeebazibwe. Bambi ndi musanyufu okuba nti nsobodde n'okujja mu nnyumba ya Mukama ng'enkuba etonnya, ngezezaako okuzuukuka nga bigaanye, naye ne ŋŋamba Mukama ampa amaanyi era mwebaze okuba nti ntuuse mu kifo kimu. Nebaza Mukama olw'enjiri gye tugenze nga tubuulira mu Magere gye mbeera, naye Mukama atukoze bulungi. Enkuba ndowooza yeeremesezza abamu okujja, naye nebaza Mukama nti era mulimu abazze nga nina gwe nazze naye. Omwami oyo ali awo yalokoka, twamusanga ku kkubo, nakkiriza ntumbulira enjiri n'alokoka, era ne mugaa ku Sande tujja ffenna. Kale nebaza Mukama olw'ekyo. Nebaza Mukama olwa mutabani wa sisita wange, yasomye bulungi. Senior 6 results zavuddeyo ng'afunye 19 ate ng'akoze sciences. Byonna mbyebaliza Mukama, ekitiibwa n'ettendo bimuddire. Mwami Perez, jangu tubuuzeeko. Oyo ye mwami oyo, era ndowooza kayeeyogerere. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Masemti abooluganda. Amannya nze Kafeero Perez. Okusookera ddala neebaza Mukama nti nange ntuuseeko mu kifo kino. Ayinza okuba sinjiri eyasinze okundeeta, naye ebyaddala nali paati then neeyawulako olw'ebintu ebimu. Era neebaza Mukama nti nakomyewo. Era basuubiza okuba nti nja kujjanga buli wano, nja kujjanga wano eno buli lwa Sande. Era nange nsaba munzikirize mbeere part of the family. Sijja kwogera bingi naye neyanze. Badde nsaba tusabire Luganda Perez, tusabire tumise emikono gyaffe, yimira ku magulu g'Oluganda. Tusabire Luganda Perez anywere mu bulokozi, agale Katonda, ate Mukama mukole bulungi. Mukama tukwebaza nnyo nnyini ddala olw'omuddu wo Kafeero Perez, Mukama eyazzemu nate okudda eri Kristo Yesu mukubulira enjiri okwaguno omwaka. Mukama watugamba tubulire enjiri, abantu beenenye balokoke badde eri Katonda, baleke okubeera mu busungu bwa Katonda n'okwonerezebwa obujeemu bwabwe. Naye Mukama ono yakkiriza okutambula wamu naawe, era Mukama tumussaako emikono ng'ekkanisa nga tumwaniriza mu kkanisa muno. Ayi Mukama afune Mukama w'anaatuula, w'anaanywanga amazzi ag'omwoyo. Era Mukama abeere omu ku abo ku kitundu kyaffe nga ekkanisa, tubeere Mukama nga tusinziza wamu, era Mukama nga tuyimbira wamu, era nga tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza, ayiga okusaba, ayiga okusoma Bayibuli, ayiga okusiiba, ayiga okwewaayo. Era Mukama nga bwe yeeyamye ajja kubanga ajja mu kkanisa. Mukusobozesa Mukama omulabe Sitaani aleke omulemesa. Mukama tukwebaza nti essala zaffe oziwulidde mu linnya lya Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu.
amiina. Mukama akuwa omukisa nnyo tukwagala nnyo era tukwanyiriza nnyo nnyini ddala. Kale Mukama akuwa omukisa. Genda ne Aunt Brenda oyo eyakuleese mpola. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda nti atuyisiza mu wiiki eyewedde. Twebaza Mukama ebadde wiiki ya njiri. Ku luno bintu binkutte bibadde bingi, mbadde sibeerawo nga bwe nandibaddewo, naye nga twebaza Mukama ttiimu ebulira enjiri, era kati twasimbye amakande, is that right? Magere mwe tubadde, era tumanyi nti Mukama agenda kukola bikulu, abalokose bangi, era tukkiriza Mukama balina okuba bajjamu eno service. Tetumanyi lwaki ekibaganya obankuba, naye nga tumanyi nti Mukama agenda kubaleetera ddala. Njala n'okubeebaza ku Sande eyaggwa twalina wano embaga mwami n'omukyala Kitumba nga baddamu okwatula ebirayiro byabwe by'obufumbo. Twebaza Mukama Katonda nnyo olw'ekyo. N'okubajjukiza guno omwezi gwa njiri ogwa Maaci, naye omwezi oguddako ogwa Apuli mwezi gwa kuwaayo. Twagala tuweeyo, tubeere nga tumalayo ebbanja eritubanjibwa lwetwagula ettaka lino. Era nga tukkiriza Mukama oyo akola ebyamagero, tusobole okuŋŋaanya ensimbi ezitaka wansi wa bukadde 250, kubanga kisobokera ddala bulungi. Kama nti amiina bw'obanga ozikiriza nange. Eri akkiriziganya nange? Twagala okuŋŋaanya obukadde bumeka? 200 mu ago. Ate bujja kutuuka kuba Katonda waffe ye mulamu. Mukama waffe yeebazibwe. Kale omwezi ogwa Apuli teekateeka ekyokwebwayo kyo eri Katonda. Tugamba nze siina oba nina katono, ky'olina ky'oleeta ekivudde ku mutima gwo, Mukama ajja kukigaziya. Era nate njala okubaaniriza mu kkanisa ya GFM gye tuyita ekkanisa Mukama waddiramu essaala zaffe. Gamba nti amiina. Where God answers prayer. Yene ekkanisa kati otuuse nti bwe tusaba tunoonya Katonda, Mukama addamu essaala zaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Weekend eyise olunaku okuva ku Lwokusatu tuba ku lunaku olw'omukaaga olwajjo twayingira Bayibuli kyeyita embaga oba ekiseera ekya PULIIMU. PULIIMU tukiraba mu byawandiikibwa nga tugenda okukiraba olunaku olwaleero nti biseera bikulu nnyo eri abakkiriza mu Bayibuli. Bameka bakkiriza mu Bayibuli? Okabamu tebakkiriza. Kale naye bw'obanga okkiriza mu Bayibuli biba biseera bikulu nnyo eri Katonda. Era njagala okuyita omutwe gwa leero nti weyagalire mu biro ebya PULIIMU. Mu Luzungu yalibadde PULIIMU naye mu Luganda tukiyita PULIIMU. R ne L ekyuka. Mukama yeebazibwe. Weyagalire mu ki? Mu biro ebyaki? Ebya PULIIMU oba PULIIMU mu Luganda. Bikula Bayibuli yo mu kitabo kya Eseza y'Oluganda. Oluzungu yalibadde Esther. Oluzungu ndugasigase nnyo. Eseza essuula ey'omwenda olunyiriri olusokera ddala zinyiri 33. Nkwegayiridde nnyo tontunuulira nze, njagala obikule Bayibuli yo. Era twagala nnyo kuba nti enkola eyo tugissaamu amaanyi ng'ekkanisa. Tojja mu kkanisa oba ne Bayibuli yo oba n'akatabo ogenda okuwandiika. Lwaki? Kubanga ebyokuyiga bingi byotayinza kujjukira, n'ogamba nja kubijjukira nga nzizeeka. Omulaba ajja kubikubbako. Era ne Bayibuli yennyini byawandiikibwa, singa tebabiwandiika tetwandibadde nabyo olwaleero. Kale n'olwekyo kwata Bayibuli yo tugende ffenna awamu mu kigambo kino okweyagalira mu bino ebiro ebya PULIIMU. Bayibuli egamba bw'eti: ku lunaku olw'e12 gwe mwezi Adaali. Jjukira nti nno mbagamba nnyo nti nno mu myaka gy'Abaluumi baakyusa kalenda Mukama gye yawa Musa ey'emyezi 12 ne bagifuula bo nga bwe baali baagala Abaluumi. Abaluumi bwalaba Akatuliki abo si bantu bangu nnyo, bakyusiza amateeka ga Katonda ne bakatagga. Manyi
olw'ekkumi gwe mwezi Adaali. Omwezi ogw'emmeka? Gw'ekkumi. Jjukira nti nno emyezi giri 12 egya Bayibuli. Tusookera n'omwezi ogwa Nisaani, oguddako Iya, ogwokusatu Sivaani, ogwokuna ye Tamuuzi, ogwokutaano ye Avu, ogw'omukaaga ye Erulu, ogw'omusanvu ye Tishiri, ogw'omunaana ye Heshivaani, ogw'omwenda ye Kisilevu, ogw'ekkumi ye Teveti, ogw'ekkumi n'ogumu ngwerabidde, naye ogw'ekkumi gwe tulimu kaakati ye Ada. Mukama yeebazibwe. Gwe mwezi tulimu olwaleero wadde nga tugamba nti nomwezi gwa Maachi ogwokusatu gwe gw'Abaruumi, naye ogwa Bayibuli gwe mwezi gw'ekkumi. Ogenda kunyumira enjiri eno olwayo kubanga enjiri eno nkulu nnyo eri obulamu bwaffe. Bayibuli egamba bw'eti, egambye nti lwe kyali kigenda okutuukirizibwa ku lunaku olwo, abalabe b'Abayudaaya bwe baasuubira okubafuga. Naye Bayibuli egamba bw'eti, naye ate Abayudaaya ne bafuga abo abaabakyawa. Weewunya okubeera nti nno eyayagala okukufuga kati gwe mukama we, oba eyayina amaanyi okukusinga kati nga gw'omusinga. Okutyo bwe gwali. Egamba bw'eti olunyiriri olwokubiri, Abayudaaya ne bakuŋŋaana mu bibuga byabwe okubuna ebitundu byonna ebya kabaka Akaswero, okukwata abo abaali baagala okubaterako obulabe. So tewaali muntu eyeyanganga okubayinza, kubanga entiisa yali egudde ku bantu bonna ab'amawanga bonna. Olunyiriri olwokusatu, awo abakungu bonna ab'ebitundu, ab'amasaza ne bagavana n'abasigire b'abakabaka abaafuganga ne bayamba Abayudaaya, kubanga entiisa yali ebakutte olwa Molodekaayi. Molodekaayi yali akulaakulanye mu lubiri, era n'ettutumu lye nga lyatikkira okubuna ebitundu byonna, ate era ne yeeyongera amaanyi n'obuyinza. Olwokutaano, awo Abayudaaya ne batta era ne bazikiriza abalabe baabwe bonna n'ekitala, era ne bakola nga bwe bayagala abo abaabakyawa. Mu lubiri lw'e Susaani, Abayudaaya batta ne bazikiriza abasajja 500,000. Weewuunye, abasajja 500 bannamwandu bameka abo? 5. Tugende maaso olw'omusanvu. Ate era batta Palusadasa ne Dalufoni ne Asupasa, Polasa ne Adaliya ne Adalisa, Palumasata ne Alisayi ne Alidayi ne Varisaza, abatabani 10 aba Kamani mutabani wa Kamedesa omulabe w'Abayudaaya. Naye tebaakwata ku munyago. Ku lunaku olwo kabaka n'ategeezebwa omuwendo ogw'abo abattiddwa mu lubiri e Susaani. Awo kabaka n'agamba n'Abagereka Eseza nti, Abayudaaya basse era bazikiriza abasajja 500,000, ate era ne batabani ba Kamani 10 nabo battiddwa. Kale musonyiweko, kyenkanawa kye bakoze mu bitundu ebya kabaka ebirala. Ebule egamba bw'eti, kiki ky'osaba kaakano? Kabaka yabuuza, akyabuuza kaddulubaale Eseza amubuuza, kiki ekirala ky'oyagala okukolebwa? Eseza 13 n'addamu nti, kabaka bw'anaasiima enkya Abayudaaya baweebwe olukusa okukolanga ekiragiro kya leero
bwe kibadde, era emirambo gy'abatabani ba Kamani 10 giwanikibwe ku miti. Amangu ago kabaka n'alagira kino kikolebwe. Ekiragiro ne kiragirwa mu Susaani, era n'emirambo gy'abatabani ba Kamani 10 ne giwanikibwa. Awo ku lunaku olw'14 mu mwezi ogwa Adaali, Abayudaaya mu Susaani ne beekuŋŋaanya, era ne batta abasajja 300 mu Susaani. Naye ne batakwata ku munyago. Mu kiseera kye kimu, Abayudaaya abalala abaali mu bitundu bya kabaka nabo ne bakuŋŋaana okwerwanirira ne bafuna okuwummula eri abalabe baabwe, era ne batta 75,000 ku abo, naye tebaakwata ku munyago. Bino byabaawo ku lunaku olw'13 mu mwezi ogwa Adaali, ku lunaku olw'14 ne bawummula, era ne balufuula olunaku olwakulirangako embaga n'olw'okusanyukirangako. 18 Abayudaaya ab'omu Susaani ne bakuŋŋaana ku lunaku olw'13 ne 14, ate ne ku lunaku olw'15 ne bawummula, era balufulumya ku lunaku olw'okulirangako embaga n'okusanyukirangako. Abayudaaya ab'omu byalo abaabeeranga mu bibuga ebitaaliko bbugwe kyebaava bafuula olunaku olw'14 olw'omwezi Adaali okuba olunaku olw'okulirangako embaga n'olw'okusanyukirangako, era n'olunaku olw'okweweerezangako ebirabo. 2 Awo Modekaayi n'awandiika ebyabaawo byonna, era n'aweereza Abayudaaya bonna abaali mu bitundu ebya kabaka Akaswero ebbaluwa mu mutwale okumpi wamu n'ewala, ng'abalagira okukuumanga olunaku olw'14 n'olw'15 mu mwezi ogwa Adaali nga lwambaga, era kye kiseera Abayudaaya kye baafunirangako eddembe eri abalabe baabwe, ate era nga gwe mwezi obuyinike bwabwe bwe bwafuulibwa essanyu n'okunakuwala kwabwe ne kukoma. Molodekaayi n'abiwandiika okujjukira ennaku ezo ng'ennaku ez'okulirangako embaga n'okusanyukirangako, ate n'okwewerezanga ebyokulya ebingi, era n'okulabiriranga abaavu ebirabo. 23 Awo Abayudaaya ne basuubiza okukola nga bwe baatandika, nga Molodekaayi bwe yabawandiikira. Kamani mutabani wa Kamedesa Omwagagi, omulabe w'Abayudaaya bonna, yali asalidde Abayudaaya olukwe okubazikiriza, era ng'akubye akalulu Puuli okusanyukirangako n'olw'okubazikiriza. Naye Eseza bwe yamanyisa kabaka n'awa ekiragiro mu buwandiike nti olukwe olubi Kamani lwe yali asalidde Abayudaaya ludde ku mutwe gwe, era ye ne batabani be ne bawanikibwa ku kalabba. Ennaku ezo kyebaava baziyita PULIIMU, ng'erinnya lya Puuli bwe liri. Awo olw'ebigambo byonna ebyawandiikibwa mu bbaluwa n'olw'ebyo bye baalaba musonyiweko n'ebyabatuukako, Abayudaaya abwe nabo bonna abanaabegattangako, nti awatali kwekwasa nsonga yonna bateekwa okukwatanga ennaku ezo zombi eza 14 ne 15 buli mwaka, nga kiwandiiko kyazo bwe kyali, era ng'ebiro bwe byali. Kankomaawo kubanga olunyiri lulungi nnyo era luwoomu ddala. Mukama waffe yeebazibwe.
bameka bangoberedde obulungi nga tusoma essuula eno ennungi eya Eseza. Tulaba ebyawandiikibwa nga bituzaayo mu ebyafaayo mu nsi eno eya Isirayiri. Naye ng'ebiseera ebyo ekitabo kino kyawandiikibwa nga bali mu nsi ey'obuwaŋŋanguse gye tuyita kati Persia. Amazima gali nti ensi eya Persia olunaku olwaleero y'ensi eya Iran oba Iraq, ezo ensi eziri awo bwe zityo ebigambo bino bwe byawandiikibwa bwe byaviira. Era ekitabo kino kitulaga kabaka ono Akaswero. Omusajja ono yafuga mu BC 483 ne BC 473 erudda awo bwe butyo. Naye ebiseera ebyo bitwogerako byali biseera bya kazigizigi nga omusajja ono Kamani ayagala okusaanyaawo abaana ba Isirayiri. Era omusajja ono Kamani yakola kinene ennyo okukola obubi ennyo eri eggwanga ly'Abayudaaya. Naye nga bwe tugenda okulaba, Mukama yakyusa embeera etejja kusoboka eri abaana b'abantu. Tugende mu maaso. Mu kitabo kye tusomedde wano mu Eseza 9 tulaba nti Katonda alaga amaanyi ge eri abaana b'Abayudaaya oba abaana ba Isirayiri. Era ekigambo kino PULIIMU kye twogerako olwaleero kiva mu kigambo kya Oluyonaani nga kigamba nti tukuba akalulu. Baakuba akalulu ne bagamba ku nnaku 13 guno omwezi gwa Adaali tulina okubasalako obulago. Naye twebaza Katonda nti tekyasooka kubeerawo kubanga Katonda yayimuka nga ono kaddulubaale oba Nnabagereka Eseza ne Modekayi kojjaawe basalawo okukunoonya Katonda ne basiiba ne bakoola Katonda, era Mukama Katonda n'abaviirayo. Gamba nti amiina. Eseza 3:7 egamba bweti, awo mu mwezi ogw'olubereberye gwe mwezi ogwa Nisaani mu mwaka gw'12 ogwa kabaka Akaswero, ne bakuba Puuli bwe bululu mu maaso ga Kamani buli lunaku era buli mwezi okutuusa ku mwezi ogw'12 gwe mwezi ogwa Adaali. Kati akaseera kano bwe bwali obudde, Kamani omusajja eyali tayagala Abayudaaya ng'alaba n'abasaleko omutwe. Ebbanga litwogerako byali biseera nga kabaka ono Akasweri nga mufuzi wa maanyi nnyo ddala, era ng'ekitundu kyafuga kigazi, ng'abantu batwala bangi, naye nga mu abo mwalimu Abayudaaya nabo nga bangi ddala. Kati ng'abantu abo banoonye okusalako emitwe abatte akole byayagala okukola. Nga bwe tugenda okulaba, Mukama Katonda teyamukkiriza kukola kyeyagala kukola. Ebiseera ebisinga obungi abasajja bano bannalukalala, abasajja abeeyagaliza ebyabwe, baagala okuba nti basinzibwa, baagala okubeera nga bo b'amaanyi okusinga abalala, baagala nnyo okuyigganya abo abatya Katonda. Tuli mu biro olwaleero nga ensi ya Isirayiri erumbiddwa bannalukalala, Bahutus, Hezbollah, PLO, Intifada n'abalala bangi nga tebaagala kumanya ensi ya Isirayiri. Era bwe guti bwe gwali, kyandibeera nga omuzimu guno oba guno omuzimu okutawanya abantu gwali ku musajja ono Kamani gukyatambula n'olwaleero, okuyigganya, obwagala okusalako obulago, okuyiwa omusaayi, omussi. Omuzimu ogwo n'olwaleero gukyaliwo. Naye kanjogere bwe nti buli wabeerawo omuzimu guno gwa Kamani, wabeerawo ate kaddulubaale Eseza. Gamba nti amiina. Kubanga Eseza n'ono kojjaawe taata we omuto baali basabi, baanoonyanga Katonda era baamukoowolanga. Nga bwe twalabye tulina budde kusoma bino ebirala ebyasembeyo ene mabega oba ebyasoose, nti baasiiba ennaku 3. Ono kaddulubaale Eseza yagamba Modekayi nti buli omu asiibe, omuto n'omukulu. Era kyewunyisa nti si bantu bokka be baasiiba, naye n'embuzi zaasiiba, tebaaziwa muddo. Ennaku ezi 3. Kati kiki tulaba booluganda? Bitulaba bingi mu bino ebiro ebya PULIIMU
nga twejjukanya nti Katonda oyo eyakyusa embeera efaanana bw'eti naffe olwaleero akyaliwo atukyusiza embeera. Tewabadde obuzibu, abadde okuyiwa omusaayi, Mukama akyusa embeera ezifaanana bwe zityo n'ataasa obulamu. Ye Katonda oyo alwanirira ggwe eri obulamu bwo n'ateganya mulabe kukola ky'ayagala kukola. Bayibuli etugamba bulungi nti omulabe yajja okubba, okutta wamu n'okwonoona. Naye Katonda waffe yajja okutuwa obulamu. Era njagala oddemu amaanyi nti teriiyo mbeera Mukama gy'atasobola kukyusa. Kubanga tulabye ono olwaleero, ono Eseza ne Modekayi baali mu kaseera ak'akazigizigi nga Kamani ayagala kubaggyako omutwe. Naye Katonda wa Isirayiri teyaganya Sitaani kola bibi ebyo. Abooluganda, obulamu bwo tolowooza nti buli bwe butyo, naye newankubadde ng'oyita mu kunyigirizibwa, Katonda waakyasobola okukyusa embeera efaanana bw'etyo, era ye mulamu ddala. Kakati biki ebirala bye tuyiga mu budde buno obwa PULIIMU? Ekisookera ddala nti omukono gwa Mukama gwe gw'otalaba gukola. Wano tulabye Eseza ne Modekayi byalinga Mukama ataaliyo, byalinga Mukama eyeebase, byalinga abantu abeerabirwa, byalinga abantu abagenda okuzikirizibwa, naye ng'ate omukono gwa Mukama emabega eno gukola. Gamba nti amiina. N'obulamu bwo bwe butyo buli olwaleero w'Oluganda. Mugambe nti n'embeera erabika ennyinzizza tennaba kuyinza. Ngolowooza omulabe wo w'amaanyi asukkulumye, si w'amaanyi agenkana n'aga Katonda. Ayinako g'ayinawo, naye ayina amaanyi ag'enkolomeredde. Ye Katonda wa Isirayiri akyusa embeera, n'aggyawo ensozi, n'aggyawo ebikko, n'akola ekkubo ery'obuwanguzi. Ye Katonda gwe tukkiriza olwaleero akyusa embeera eyandibadde embi ennyo, n'agikyusa n'etukolera nga bwe kyandibadde bwe kityo. Abalumi 8:28 egamba nti era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda era abaayitibwa ng'okuteesa kwe kuli, ebintu byonna abikolera wamu ku lw'obulungi lwabwe. N'ebibi Mukama abikyusakyusa ne bikolera ggwe. Ebitasoboka abikyusakyusa ne bikolera ggwe. Nga kikyakulaga nti omukono gwe emabega wa byonna byonna ebigenda mu maaso gusigala gukyakola. Bayibuli egamba gwe twakkiriza Katonda teyeebaka, ate tabongoota. Mukama yeebazibwe. Asigala Katonda, asigala w'amaanyi, asigala wa kitiibwa, akyusa embeera, era ye gy'ali buli kimu kisobokera ddala. Ye Katonda oyo Modekayi ne kaddulubaale Eseza gwe bakkiririzaamu. Oluganda, newankubadde ng'oluusi embeera tumanyi bwegenda kubeera, Mukama asigala Mukama. Jjukira oba fumiitiriza ku muddu wa Katonda Musa. Musa yazaalibwa mu biseera nga kabaka w'aba Egypt, Abamisiri ayala kutta abavubuka bonna. Mama wa muzaala mu bukunyolo okungi ennyo, n'ateeka omwana we mu kibbo oba mu kisero n'amuteeka ku mazzi ng'agamba kale agende eyo osanga eri ali mukwata. Naye weewuunye, omwana omuto ali mu kibbo kino oba mu kisero kiseeyeeya ku nnyanja Nayiro. Naye wansi mu mazzi eriyo agasota ag'omu mazzi, eriyo gonja zonna ziri omwo. Naye olw'amaanyi ga Katonda, wadde nga gonja zaaliwo eziri wansi eyo, tezaakwata ku mwana Musa. Omukono gwa Katonda gwali gukyakolera ddala. Naawe obulamu bwo olwaleero, newankubadde ng'olusobera wansi wa gonya, ng'oli wansi w'agasota aganene, kubanga Mukama ali ku lulwo, tegajja kukulya, tegajja kukombako, kubanga Katonda wo w'amaanyi. Jjukira nti Mukama ye empologoma ya Yuda. Empologoma ya Yuda eri mu ggwe. Kati zino empologoma zino zeekugulira ne ziddaawo ne zibogola. Empologoma terya mpologoma. Ye empologoma ya Katonda eri mu ggwe. Mukama ffe yeebazibwe.
bitulaba mu budde buno oba pulimu. Kkiriza Katonda wo nti guno omwezi Mukama ajja kukanya abalabe bo, era ezo empologoma z'oyagala okulya Mukama agenda zifunyaamu aziggyemu amannyo ge ziina. Ekyokubiri kye tulaba mu buno obudde nti embeera enzibu ewangulibwa na kukkiriza Katonda. Buli mbeera enzibu yonna ewangulibwa mu kukkiriza Katonda, si mu kutya, si mu kankana. Oluganda, okankana kwo tekujja kuyamba, okutya kwo tekujja kuyamba, amaziga obwo buzigaziga bw'okaba tebujja nabo kuyamba. Ekijja kukuyamba okukkiriza Katonda wo oyo mwene akyusa embeera. Katonda waffe era abo abamukkiriza abaviirayo. Era tulaba nti no Kaddulubaale Eseza ne Modekayi baalangirira tusabe, tusiibe, tunoonye Katonda, tubeere n'okukkiriza. Bwe tuyimusa okukkiriza kwaffe ne Katonda waffe atuviirayo ddala. Oluganda, okukkiriza kukwenkana luddawa? Osoma Bayibuli yo, omanye ebyawandiikibwa, yomanye ebisuubizo by'obwa Katonda. Oba otunula butunuzi buno ogamba Mukama ajja kunviirayo bw'atyo, ajja kuviirayo naye ba n'ekigambo kya Katonda, kubanga ekyo kye kiraga okukkiriza kwa Katonda. Bagambye wano nti tukkiriza Mukama guno omwezi gwa Apuli okuba tusobola okuŋŋanya obukadde 225. Oyinza okunogamba naye musoma kino kisoboka kitya? Ye Katonda si baana b'abantu. Mukama yeebazibwe, Mukama waffe yeebazibwe. Twimuse okukkiriza kwaffe eri Katonda. Mukama yatuwa omukisa mu mwaka gwa 2022. Omwaka ogwo nga famire gwali mwaka mukulu nnyo, kubanga emyezi 6 emabega Mukama yatuwa ekisuubizo n'atugamba nti kubanga munjagadde nnyo ne mukkiriza n'okukola bye njagala nkole mwenga amaka, mujja kuzimba ennyumba yammwe ennungi gye mwali mweyagaliza. Nga tulowooza Mukama ali mu ya lubalaato, mazima ddala Mukama yakikola. Mukama yakikola mu kukkiriza okungi, era mwe tusula olwaleero. Naye we twayingirira ebiseera ebyo nga bagamba togenda kungu, ababbi baali bangi. Balina WhatsApp group era bali batuteekako, bali bamanyi tujja abo ku kyalo. Naye nga bakuba ebifaananyi nga ababbi bajja ne zino ezisala ebyuma, mashini zeezo, ekiro mwe mwebase nga bali eri basala oluginaalo owulira bweguto bwe gwali, nga baasa endabirwamu. Nitubuuza Mukama, eno gye tugenda okugenda nnyumba yaffe nnungi, naye tunasobola tutya okubeerayo? Mukama n'agamba muzikirize nze. N'ekyokubiri, musabe musiibe mu kukkiriza. Ekyo kye twakola. Olwaleero gye myaka giringa 3 kungu mukkakkamu. Era batubuuza kiki mwaleeta ku kyalo kyaffe? Tubagamba twaleeta Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Oluganda, yimusa okukkiriza kwo kwekuli. Teri mbeera ejja kukulemerera bwanga okkiriza Katonda. Okukkiriza Katonda waffe kye kituyambye ddala okumenya ebigo n'okuteeka amakubo gatandibadde. Ekyokuyiga ekyokuna mu bino obudde obwa PULIIMU, abantu n'amaanyi agatuwakanya gavunnama n'abantu abatuwakanya batuvunnamira. Katonda waffe mu bino obudde abalabe bo wadde nga abalabika ng'ab'amaanyi amangi okukusingako, abavunnamya wansi n'abamalamu amaanyi n'abasekamu endasi n'abakakkanya wansi. Bayibuli kyeva egamba nti buli eyeegulumiza alikakkanyizibwa, n'oyo akakkanyizibwa aligulumizibwa. Naye mu PULIIMU tulaba Katonda nti no mu buno obudde bwe tubeeramu Mukama akakkanya bonna ab'amalala abeegulumiza. Oluganda, bw'oba olina amalala wandibadde okakkana, kubanga obudde buno atya okutuuka Mukama ajja kukakkanya lwa kifuba. Kati Mukama bayagala tukakkane nga kyeyagalire,
nga twekyeyagalidde ffe ffennyini. Bayibuli etugambye mu kitabo kya Eseza essula ey'omusanvu olunyiriro lw'omwenda tunakunyiriro 10 musonyiweko olw'omusanvu tukula bayibuli zaffe nyiriro lw'omusanvu tukula bayibuli yo olw'omusanvu ssula ey'omusanvu rather olunyiriro lw'omwenda tunakunyiriro 10 bayibuli egamba bweti. Tusobola okugamba nti amiina. Eseza essula ey'omusanvu olunyiriro lw'omwenda twakunyiriri olw'10. Bayibuli egamba bweti awo kalubona omu ku balaawe abaali baweereza kabaka nayogera nti waliwo akalabba kumpi n'ennyumba ya Kamani obuwanvu bwako mita 23 ke yazimba okuttirako Moledekaayi eyayogera n'awonya obulamu bwa kabaka. Kabaka n'agamba nti mumuwanike okwo mukole mutya? Mumuwanike okwo. Mu budde obwa Modekaayi abalabe baffe abaasima obunnya ffe tugwemu abaawandika obulabba okututeekako mu budde buno bwa PULIIMU bye baakola bye baddako ate. Abaasima obunnya babugwamu n'abaakola obulabba ko babawanika. Mukama yeebazibwe. Kkiriza Katonda nti guno omwezi mino sizoni abaakola obulabba okuwanikako Mukama bawanikeyo waggulu eyo. Abaasima ebinnya gwogwemu bo baba babigwamu ate. Ebyo Mukama byakola mu buno obudde obwa PULIIMU. Era n'abo abaagala otukola obubi bakakkana wansi ne beegayirira ku maviivi gaabwe. Bayibuli egambye bweti essula ey'omwenda olusooka n'olwokubiri nti awo mu mwezi ogw'12 gwe mwezi Adaali ku lunaku lwagwo olw'13 ekiragiro kya kabaka n'etteeka lye bwe byali nga binaatera okutuukirizibwa ku lunaku abalabe Abayudaaya kwe baasuubira okubafuga naye ne bikyuka okubevuunulira Abayudaaya ne bafuga abo ababakyawa. Tukkirize Katonda abooluganda nti abalabe baffe abadde ab'amaanyi ennyo Mukama abakakkanye bavunname wansi basinze Katonda wa Isirayiri. Era Katonda waffe atulwanirire ffe atuviireyo. Engero 21:30 lugamba nti tewali magezi newankubadde okutegeera wadde ebiteeso ebiyinza okulemesa Mukama. Abateesa ebibi, abateesa okukola obubi, abateesa otukolako obulabe, Katonda waffe ajja kubakolako senga tuba tumukkiriza. Guno omwezi Mukama Katonda waffe atujjukiza nti nga bwe yakola ku luli mu biro ebya Eseza ne Modekaayi ne kakano Mukama akyali. Mu byafaayo tulaba nti obufuzi bw'Abaruumi bwali bw'amaanyi nnyo. Era abasajja bano baakyusa ebyawandiike bya Katonda ne bakyusa amateeka ga Mukama ne bakyusa olunaku olw'okusinza lwalina kubeera lwa 6 si Sande ge mazima lwalina kubeera lwa 6 si Sande Sabbaato bwetulina okukuŋŋaanira baabikyusa. Naye olwaleero buno bakabaka w'Abaruumi tebukyaliyo. Mukama yabukkakkanya. Waliwo omufuzi yali mu nsi ya Sudaani bamuyitanga Omar al-Shibal. Yafuga mu budde 1999 ne 2019. Omusajja ono yayiganya nnyo abakkiriza mu nsi ya Sudaani. Naye olwaleero taliiyo. Omusajja Gaddafi yafuga ensi ya Libya yali w'amaanyi. Era byakola tubimanyi bulungi. Naye olw'amalala amangi agalinga n'omusajja gwe tulabye ono yayiganya Abayudaaya naye olwaleero taliiyo.
Idi Amin mu Uganda yali musajja wa maanyi nnyo nga tera amwepanka nako era yakigenya nnyo abakkiriza mu Kristo Yesu, naye olwaleero taliiyo. Kikyo tuyiga nti Katonda ffe gwe twakkiriza ye mufuzi namba emu, era bamuwakanya obudde butuuka ne bakakkana wansi. Kkiriza Katonda wo nti abalabe bo wadde nga b'amaanyi genkanawa bagenda kukakkana mu eno sizoni ya PULIIMU. Ye Katonda oyo gwe twakkiriza. Mu buno obudde Mukama byakola bingi tetuyinza na kubimalayo. Abo abalinga ab'amaanyi abalina obuyinza abakkanya wansi, ab'amalala nga Kamani nabo abaswazaswaza. Katonda waffe mu buno obudde bwa PULIIMU agaana omusaayi okuyiika era n'akyusa embeera nga bwe zirina okubeera. Mu guno omwezi gwa PULIIMU Katonda waffe abo ababonyaabonyezebwa Mukama abalwanirira ne bavaayo. Oluganda yimusa okukkiriza kwo okkirize Katonda. Mukama Katonda waffe alina amaanyi, eyakola bino byonna byonna bitulabye mu budde bwa PULIIMU, era nga bitujjukire naffe olwaleero naffe genda tuviirayo atulwanirire akole eby'amaanyi, akole ebinene. Tuli mu budde obw'ennaku ez'oluvannyuma nga Mukama Katonda waffe amaliriza emirimu gye ku nsi. Mukama afundikira kwe tuli kaakano olwaleero nga byonna byasuubiza mu Bayibuli bigenda bituukira kimu ku kinnaakyo. Tuli mu budde Mukama nga agamba nti bannange mumalirize mulina okumaliriza, kubanga maliriza kati byonna byonna bye nasuubiza mu bino ebiro, ennaku ez'oluvannyuma. Owooluganda oyimiridde otya ggwe eri Katonda wo? Eno ensi gye tulimu olwaleero tujja gibeeramu n'enkya egeggwaawo. Ono omusajja Kalumeni gwe tulabye Hamani eri musajja w'amaanyi, yali mugagga era Bayibuli egamba bulungi nti yali yeewaana n'okwewaana ebintu by'alina n'ebyo by'akoze n'obuyinza bw'alina obuli ku mutwe gwe, naye olunaku lwakya lumu nga talina wadde n'akamu konna. Bino eby'ensi biriggwaawo, naye ekitaliggwaawo kye kigambo kya Katonda n'obulokozi. Nkwegayirira nnyo oluganda, nyweza obulokozi bwo. Gwe yakaloka oluganda, nyweza Bayibuli. Ffenna bwe tutyo tunyweze obutuukirivu, tunyweze okwenenya ebibi byaffe, tukkirize Katonda alwana entalo zaffe, ajja kuzituwangulira. Wadde nga abalabe babeera bangi nnyo, Katonda waffe asigala nga mwesigwa. Nga mmaliriza olunaku olwaleero mu budde buno obwa PULIIMU butusomye mu Eseza, Mukama Katonda waffe asigala Katonda, asigala mwesigwa, asigala atwagala, asigala atulwanirira entalo zaffe zonna. Ne bwe ziba zenkanawa Mukama atulwanirira. N'abalabe baffe ne beera ba Goliyaasi nga basajja bawanvu, ekyo Mukama tekimukwatako. Abalabe bo Mukama asobedde okubakwatamu n'abakakkanya wansi, n'abakuba ebigo, n'abasiba enjegere. Era Katonda waffe ono gwe tulabye mu budde bwa kaddulubaale Eseza yasigala mwesigwa. Wadde nga erinnya Katonda teriri mu Bayibuli mu kino ekitabo kya Eseza, tulaba Katonda ng'akola emabega gye tulaba ffe, asigala Katonda era asigala nga mulungi. Ddamu amaanyi owooluganda. Oyinza okuba nti kyolabawo kyo si kikulu, sigala n'okukkiriza kwo. Mukama Katonda wo akola, akyakola era alina amaanyi. Tulina okukola ku ludda olwaffe kyokka okumukkiriza n'okutambulira mu kukkiriza. Njagala kumaliriza bwe nti mu buno obudde bwa PULIIMU onokkiriza Katonda okukolera ebyamagero byo, onoomukkiriza. Ye ggwe oneewaayo. Tulabye okusiiba, tulabye okusaba, tulabye okukkiriza wano. Onobeera musajja mukkiriza, onobeera mukyala mukkiriza. Tuwunzika emitwe gyaffe, tusabe nga tuwunzika. Oyinza okuba nga wakkiriza Kristo era ng'oli mulokole, naye ng'ogamba nti waayo owooluganda, nyamba njala kussa obulamu bwange bupya eri Katonda.
era ng'ogamba nti saagala kubeera kyekimu, Musumba nsabiraako nyweze ekyo Mukama kiyampa mu bulokozi. Kubanga gy'oli wanika omukono gwo gwa ddyo okusabire nga bwe tuwunzika saaviisi eno. Eri omuntu bw'atyo oli mulokole wakkiriza, naye ogamba Musumba nsabiraako nyweze okukkiriza kwange eri Katonda. Mukama abaddu be emikono gyabwe giri waggulu nga bagamba nti Mukama nyweza okukkiriza kwabwe. Wakati mu kusoomoozebwa okungi, wakati mu kugezesebwa okungi, nga bakama ne batwetoolodde, kyangu okutya. Naye Mukama nyweza abasajja bano n'abakyala bano babeerenga omuddu wo n'Abagereka Eseza n'omwami Modekayi. Era Mukama tunyweze ng'ekkanisa tuleke okusaasaagana mu kukkiriza kwaffe, naye tubeere abakazi n'abasajja abakwagala ate era abakutya. Mukama nsaba mu linnya erya Yesu ti guno omwezi ebiro bya PULIIMU ne guno omwezi gwa Adaali tulabe ebyamagero ebikwatibwako, tulabe ebyewuunyo n'obubonero. Oteekewo Mukama amakubo we gatabadde. Abalabe baffe Mukama tubalinnye ku nfeete, tubeere abawanguzi. Mukama tukwebaza n'abo balokose mu guno omwezi ogw'enjiri, banyweze ayi Mukama ng'omuddu wo Perez ayi Mukama azze olwaleero. Era Mukama tukoola Yesu ng'ekkanisa otunyweze Kristo Yesu. Tuli mu nnaku ez'oluvannyuma ng'omulabe Setaani yeeriisa nkuuli, naye Mukama tunyweze mu bulokozi obwannamaddala. Nti ku lunaku luli oleke ogamba nti sibamanyi, naye ogambe mbaanirizza olw'okukkiriza kwammwe. Mukama tukwebaza linnya lya Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu, era tugambe nti amiina. Amen.